Akatale k'e Kaleerwe ke kamu ku butale obusinga obunene mu ggwanga era nga kasangibwa wano mu Kampala mu ggombolola y'e Kawempe. Akatale kano kasangibwa ku luguudo oluva e Gayaza okwolekera Kampala nga katudde ku bwagagavu bwa yiika 5 nnamba. Katunda ebintu bingi naye nga kasinga kwemalira ku byakulya ng'emmere n'ebirime wamu n'ennyama bye basinga okutunda mu katale kano. Akatale kano katandikibwawo mu ngeri ya lusaago abalimi abaali banoonya akatale k'ebirime byabwe. Amagye be gansalako ne gansuula Kaleerwe, ab'obutale ne banyingiza akatale, ne ntandika okulongoosa akatale ng'embeera weesusse mbi nnyo. Ebintu mbisuubula Kaleerwe, ndi musuubuzi. Nanyumiza nga ngafunyemu bingi nnyo byenkozeewo byenkera okulagawo mpola mpola. Abasuubuzi wamu n'abalimi akatale kano bakeera kakeere okusobola okutunda ebirime byabwe wamu n'okusuubula ebyamaguzi ku bbeeyi eya wansi. Abamu nno basula wano era twagenze okutuukayo twabasanze bali mu bisisimuko nga balinda emmotoka ezireeta emmere olwo balyoke batandika okusuubula. Abalimi bava mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo omuli Masaka, Mubende, Mbarara, Mukono, Kayunga n'ebitundu ebirala okuleeta ebyamaguzi byabwe. Emmotoka olutuusa ebirime abasuubuzi basitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi ne batandikirawo okusuubula. Era obudde obuviirako eddiba nga batandise dda okutunda nabo. Akatale kano kasomboola abantu okuva ebule n'ebweya omuli abalimi, abasuubuzi era nga kamu katale akasinga okutunda ebintu bbeeyi ddondolo wano mu kibuga Kampala. Akatale ka Kaleerwe kunyumizaamu kuba nga kakola bulungi n'abasuubuzi baffe nawe tusuubula bulungi tekalimu ttabbu yonna. Ye abaguzi bajja era singa tebajja singa tetuliwo. Tulina ababisuubula ne babireeta n'ofunako amagoba gosobola okulyako n'okunywako n'okuweerera abaana. Abasuubuzi ekisinga okubaagaza akatale kano emmaali bagifunira ku bbeeyi nsaamusaamu ate nabo ne bafunirawo abagigula. Engeri emmere eno gy'eva mu byalo ate n'etuusibwa mu budde, abaguzi bagamba nti akatale kano mwe mukka mwe basobola okufuna emmere ng'ekyalinamu. Abantu abamu basuubula emmere ku basuubuzi abasoose okugigula ne bagitwala okugitunda mu bitundu ebirala ebiriraanye Kaleerwe nga Nabweru, Bwayiise, Mpereerwe, Kyebando, Kamwokya, Bukoto saako ebitundu ebirala ate abandi ne basuubula emmere ey'okutunda mu woteeri. Akatale k'e Kaleerwe ke kamu ku butale obusinga okutunda ebintu ku bbeeyi entono. Wabula buli musuubuzi alina ebbeeyi gy'atunda okusobola okufunamu amagoba.